eyaliko omukulembeze w'ekibiina kya Forum for Democratic Change retired Kano Dr. Kizza Besigye Kifefe. Poliisi emukutte babadde agezaako okutambuza ebigere okuva e Kasanga okujja mu kibuga Kampala nga yeemulugunya olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye ennyo ensangi zino. Omusasi waffe Lukenge Sharif kalutuvire ku ntono. Abakulembeze ab'ekisinde kya People's Front for Transition nga bakulembeddwa mu Kano Wale ne Smith Kizza Besigye Kifefe kwa iso mlodi wa Kampala Alhaji Salongo Erias Lukwago enchayo na kuruwalero basimbo dembakaga Kano Dr. Kizza Besigye Kifefe agasange wa ekasangati kabaga matiba ingine chibuka Kampala Mukwekalakasa okwe mirembe nga bajjukiza banna Uganda nti balina okubaako neche bakola okulaba nga ebbeeyi y'ebintu naddala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo gavumenti efaayo nekendezebwa wabula Kano Kizza Besigye Kifefe abadde kyajjafulume amakage ne road mayor Salongo Erias Lukwago olwo kabangaliza poliisi ne zibasalako ng'enjogera ennaku zino bweri era okukakana Kano Kizza Besigye Kifefe bamukutte jieke wakati mukulajana ng'abuuza abasirikale bano kiki kyabakoze kubanga semateeka amukkiriza okwekalakasa singa abeera tayonoonye kintu kya muntu ebiddako kati byange tutandise leero teri kudda mabega so tewetaaga kumanya ekiddirira teri kudda mabega kutuusa ng'eggwanga n'ebyetulwanirira birabise tebajja kukoma ku nze kati basibire buli omu waka bino byenjogera si Besigye abyetaaga naawe obyetaaga era naawe ojja kubirwanirira abazadde bammwe bali waka bafa mwavu mwe so n'abazadde bammwe basaanidde basituke mwe kwate tujja efe yonna nga tusirise tekijja kubaawo Besigye ono bamukunguzizza okutuusa mu makage wabula mu kavuvungano akabadde wate motoka eya Kano Wale ni Smith Kizza Besigye Kifefe ene yayokyebwako obutimba etomedde emotoka oba kabangali ya poliisi n'egyonoona nga n'egyebuli eno dereva bamugalidde mu motoka eno tebanamukkiriza kubaako nakyakola Besigye agamba nti ng'ekyaliwo mu 2011 mu nkola gye yatuumawo okutuwaaka gye baagala okuzzaawo okulaba nga gavumenti eno ewulira mu bimu byayagala bikendezebwe mwemuli omuwendo gwa baminisita omungi nti ensimbi za munna Uganda mwezigwera mu baminisita abangi nti ne ba RDC tebalina mulimu gwe bakola mu ggwanga lino Uganda bakaawo be balina okusigalawo nga bakola emirimu era agambye nti ayagala n'entalo Uganda egamba nti eyambako amawanga amalala nazo ziyimirizibwe kubanga ze zitwala ensimbi ey'omuwoomusolo ku lwakinana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja ze munnabuddu Lukenge Sharifu wanekasangati. Mu kiseera kye kimu poliisi ezinzeeko ekitebe ky'ekibiina kya Jema wane Mengo oluvannyuma lw'okutebereza nti bannakisinde kya People's Front for Transition bateekateeka okwekalakaasa. Abakozi bonna babadde ku kitebe ekyo basazeewo okukiggala nga batya okukwatibwa. Besigye ne banne baasinziira ku kitebe kya Jema gye buvuddeko ne balangirira nti bagenda kwekalakaasa olw'obwavu obukudde ejjembe n'emiwendo gy'ebintu egyekanamye ennyo. Omwogezi w'ekibiina kya Jema Abdunu Kyamundu agambye nti olw'abasirikale abayiriddwa mu bungi ku kitebe kyabwe basazeewo bakyetegule. Naye tetumanyi kigenda mu maaso we bukedde ku makya era badiployinze buli wamu tebakkiriza bayingira munda mu offices kukola mirimu twebuuza ki kye baliko tebatuddamu batugamba tewali bibuuzo tewali ki naye ndowooza ebikolwa nga bino mu Uganda ey'omulembe guno tebikyetaagisa twagala batubuulire bwe wabaawo concerns ze balina tubeere nga tubaanukula. Sports Club Villa Jogo Salong erangiridde yaliko kapteeni wa ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes and Mwesigwa okulira ebyemirimu egy'ekikugu mu kilaabu eyo. Mwesigwa ngira yaliko omuzannyi wa kilaabu eyo kitegerekese nti yakwasiddwa dda ofiisi era emirimu gye n'atandikirawo okugikakalabya. Villa agisanze erwana butasalwako mu liigi ya binywera eya Uganda Premier League ekifo erimu kya 11 n'obubonero 30 era ebuza emipiira ebiri okuggalawo sizoni. Abakulu mu Villa bategeeza nti ekyokulonda Andy Mwesigwa bakinamu nnyo essuubi era bamulinamu essuubi okukomyawo ettutumu lya kilaabu eyo naddala nga baagala okuddamu okuzimba ttiimu ey'omutindo ddala okutandika ne sizoni ejja. Andy Mwesigwa yatuuka okuwummula okuzannyira Uganda Cranes ng'agizannyidde mpira 7-8 n'agitebera goolo 8 era yawummula okuzannya omupiira mu 2018.
Ono yali kapiteni wa Uganda Cranes wakati wa 2008 na 2015. Ila ya Simba yo kusanyira Uganda Cranes mu 2014. Uganda bwe yali tunkane jini nibaji kuba golo 2 kubelele mu mpaka za Africa Cup of Nations. Ila ya wewe wane kade myufu mpira ogwo. Ebweru wa Uganda yazanyirako mu nsinga Iceland, China, Kazakhstan, Turkey na walala. Kamalayo na mwa Buganda, Charles Peter Mayiga, asimi nyobu wagizo mwere doba kulembeze kumitende jenja ulo. Mbange limi ya kumwenda jama zinga kuma damla ya mkwasi wa saba sajia kabake mpologoma ya Buganda Ronald muda mtobi yoku vidi mkumi bili mkumi nesa tu. Mbapada ayogerira kumukutu guno ogwa chaba saludio ya vene nchaleo katikiro. Agambye nti olulyo olulangira abakulembeze b'eddiini bajjajja abataka abakulupa obusolya abasuubuzi n'abantu kinnoomu bamuyambye nnyo okuweereza obulungi. Nebaza mukama wange Ssaabasajja Kabaka kubanga ye yannonda, mwebaza okunneesiga emyaka gino omwenda ne mulamulirako Obuganda. Nebaza ab'olulyo olulangira ntambudde nabo, ate ndoza ntambudde nabo bulungi. Ab'olulyo olulangira bakulu kubanga Kabaka naye mwava. Nebaza bannange Kabaka bazze ankwasa mu myaka omwenda ng'aba myuka ba Katikkiro, ng'aba kubiriza b'olukiiko lwa Buganda, ng'aba minisita, ng'aba amasaza, ng'abaami ba Kabaka ku mitendera gyonna, ng'aba kiise mu lukiiko lwa Buganda. Nebaza abataka bakulu ab'obusolya abakubiriza Ssaabasajja baalonda benkoze nabo, ate n'abakulu ab'ebika nabo tutambudde nabo era tutambudde nabo. Nebaza abakulembeze ab'emitendera egy'enjawulo, waliwo abakulembeze ab'ebyobufuzi okuviira ddala lwe nalondebwa n'okutuuka kati ntambula nabo pulezidenti yennyini mu sisinkana emirundi egiwera okwanja ensonga za Buganda era ebintu byaffe ebimu tubiggyeeyo. Mukuuma Damula Charles Peter Mayiga ategeeza nti enkola ye y'emirimu ng'ali wamu n'abakulembeze omutanda baamukwasa omuli abaami b'amasaza, ab'amagombola n'abatongole asobodde okukunganya ebirowoozo ebisaanye okusoosowazibwa mu kuzza Buganda ku ntikko. Emirimu gye tukoze tubadde tugyesigamya ku nteekateeka namutaayiika. Enteekateeka namutaayiika gye twasooka okubaga yali ya 2013-2018. Enteekateeka namutaayiika mwe tuteeka kalonda ow'ebyo bye twagala okukola mu myaka egy'etaano. Era ffe ebintu tetubakira bibakire, tumala kubiteesaako bwe tufuna ekirowoozo nga tukiteesaako, bwe tumala okukikkaanyaako nga tukyanjula embuga. Ssaabasajja Kabaka bw'akisiima nga tutandika okukitambuza. Namutaayiika yasooka bwe yaggwako mu 2018 ne tubaga enteekateeka namutaayiika mwe tuli kati ebulako omwaka gumu 2018-2023. Era ebintu abantu bye balaba mu Buganda bisimbulizibwa mu namutaayiika. Okweteekateeka kintu kikulu nnyo kubanga bw'oteeteekateeka buli ekikujjira kyogenda nakyo. Abantu batuwa ebirowoozo bingi n'ebijulizibwa. Buganda ggwanga kkulu limaze emyaka mingi, si buli kintu kyonna tulina okukikola ku mulundi gumu kubanga era likyaliwo. Kale tuba tulina okweteekateeka obulungi. Katikkiro era yeebazizza abantu ba Buganda abasazeewo okwekolerera ne beggyamu endowooza y'okuweebwanga obuweebwa nga bayita mu kulima emmwanyi, okulima emmere emala okulwanyisa enjala mu maka gaabwe, okulunda n'emirimu emirala okusobola okwegobako obwavu. Njagala nnyo okwebaza abantu ba Buganda kubanga nze ekifaananyi kye nfuna bakomezza okwenyooma. Omuntu bwe yeenyooma afuuka munaku kubanga aba asuubira kuweebwa, kuyambibwa, kuvujjirirwa. Naye omuntu bw'abanga alowooza nti ebintu asobola okubyekolera kimutemera empenda mwayita okutuukiriza ebyo by'alowooza by'asobola okutuukiriza. Etofaali bwe twalikola abantu baatuwa ekifaananyi nti bakkiriza nti balina obusobozi okubaako bye beekolera. Era bulijjo ayagala okufuna ensimbi asooka kuba na birowoozo. Ebirowoozo bye bizaala ensimbi, so si nsimbi kuvaamu birowoozo. Era njagala batwale omwoyo ogwo ne mu bulamu obwabwe ku bwabwe. Abantu bangi tebaagala kuweebwa magezi ngeri gye bayinza okweggya mu bwavu. Mu ngeri emu Katikkiro ajjukizza abantu ba Buganda okubeera n'essuubi ery'okufuna enfuga eya federo gy'agambye nti yaakuyamba Buganda ne Uganda yonna okukyusa obulamu bw'abantu, naye n'abasaba okuteeka amaanyi mu kwekolerera bagende okufuna federo nga beeteeseteese bulungi. Naye bulijjo nze ngamba abantu nti abanja asigala akola kubanga federo tugibanja twagikkaanyaako mu 2002 ne bagituggyako n'emmundu n'omulamuzi odo kitwamubuulira ntitugyetaaga. Ne munnamateeka Frederick Sempebwa naye twamubuulira ntitugyetaaga, tubanja
yetu ino kusigalanga tukola nako zino tugama ntu sewa federe yebikolwa lutubanga tusobola okugaziya ensawo ya Kabaka yebyenjigiriza Kabaka Education Fund bwetubanga tusobola okutuusa obujjanjabi ku bantu bwetubanga tusobola okuwa abantu amagezi begobeko obwavu bwetubanga tusobola okutondawo emirimu abavubuka ne bagikola bwetubanga tusobola okuteekawo enkola ennungamu okutambulizibwa emirimu gya gavumenti ya Kabaka ne mu bitongole byonna eba federo yabikolwa kubanga ne federo eri eyamateeka ne bweberawo era olina okuba n'enkola ennungamu mwotambuliza emirimu n'olwekyo ekyo kye tugezezaako okukola nga bwe tubanja. Mu kiseera kyekimu abantu ab'enjawulo bayozaayozezza Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga olw'okwonoola emyaka 9 ng'akutte eddamula n'obuweereza bwe obw'ebibala. Omukulu Hope Mukasa, omusobozi w'omukampalera munywanyi wa Katikkiro, agambye nti obukulembeze bwa Charles Peter Mayiga bwakwenyumirizibwamu nnyo eri Obuganda n'eggwanga lyonna okutwaliramu. Mumanyidde ebbanga gwanvu ddala, myaka nga 25 n'omusobyo. Kwegamba nazuula omukwano mu mwami oyo era muyigiddeko ebintu bingi ddala. Ssaabasajja Kabaka yalengera bulungi era tumwebaza bwongerwa. Mu ndaba yange, kubanga ebyakatikkiro tosobola kubimalayo. Katikkiro atukulembedde bulungi, atulambise bulungi, era aweseza Obwakabaka ekitiibwa ekibugwanidde. Kye nsaba, Mukama amwongere amaanyi n'obuvumu, obuvumu bwayolesezza mu myaka gino 9 gye yakakwata ddamula. Ssaabasajja Kabaka awangale. Saarongo Robert Sediso, sente wa Club Marumu Katikkiro mwalinga memba, agambye nti emyaka 9 egya Katikkiro gibadde gya kuyiga eri abantu bonna. Era Obuganda aliko wabutadde. Tubulabye nga Katonda alina abantu baalonda n'abafuula ab'enjawulo ennyo mu bantu aba bulijjo. Kubanga Katikkiro oyo fa babadde naye tetwamusuubiramu bye tumulabamu kati newankubadde okuva edda n'edda abadde musajja mumalirivu. Naye Katikkiro tumulabyemu nnyo obuyiiya, tumulabyemu nnyo obukozi, tumulabyemu nnyo okulemera kukyalowooza nti kye kituufu ate n'okukyagazisa abalala si mu kifuba ng'abamu bwe babikola naye mu kunnyonnyola oba mu kusomesa mutabaganya nnyo, mukozi nnyo ate ayagala nnyo buli kintu. Nze muyigiddeko bingi naddala mu bukulembeze. Ate yaliko ssenkulu wa kampuni ya mafuta ya Talo Oils era nga nfanfe wa Katikkiro Jema Mugerwa agambye nti obuweereza bw'ekitiibwa Mayiga mu myaka egyo 9 tebubaswazizza bo nga mikwano gye era bamwenyumirizaamu nnyo. Katikkiro gye ng'omuntu bantu batono nnyo mu Uganda muno abayimirira nga ba speech za yimirira ayogere obubi naye abantu bano tebasobola okukolera Katikkiro tutamala googera byetuntu kuzimu speech yabagiwandiise abekulumbe ng'atuziika abekulumbe nga tulabya nnimbi abekumbaga na speech agiwandiise noolwa nsonga eyo buli nsonga gy'ayogera era nsonga era oyagala okugiwuliza era njagala okumaliriza nga mwagaliza emyaka emirala. Manya obubono obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo eryo obwebange. Teri muntu akkirizibwa kola na mwana nga ali mu katale nga munnamateeka Dr. Hagens Kasozi Nathan bwanyonyola. Etteeka erirambika enzirukanya y'obutale terikkiriza muntu eyenyigira mu kutunda ebyamaguzi mu butale okubanga awerekerwako omwana ali wakati w'omwaka ogumu n'omukanga. Bw'oba n'omwana oyo ayina kubanga oliko w'omuleka gwe n'ojja mu katale okubanga oddukanya emirimu gyo. Kasita kakutanda n'omenya etteeka lino osobola okuweesebwa engassi ya 40,000 oba n'ogwa n'osibibwa emyezi egisasukka 6 oba okuweesebwa ebibonerezo byombi. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asiimye nnyo obuwagizi obumuweereddwa abakulembeze ku mitendera gyonna mu bbanga ery'emyaka 9 gy'amaze ng'akuuma ddamula yamukwasibwa Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II mu 2013. Yaliko omukulembeze w'ekibiina kya FDC Retired Colonel Dr. Kizza, Besigye ekifeefe poliisi emukutte bw'abadde agezaako okutambuza ebigere okuva e Kasangati okujja mu kibuga Kampala nga yeemulugunya olwa bbeeyi y'ebintu eyeekanamye ennyo ensangi zino. Ge mawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.